Babatuuze balumiriza ssentebe w'e Makindye mu Baraka Zone olw'okuleeta abantu mu kiro ne basaawa emmere ya mutuuze munnaabwe. Gye buvuddeko yafuuyira kasooli we ng'ono yali ku bugazi bw'ayiika 2. Emmere esaayiddwa ya Benya Mugerwa omutuuze w'e Nansana ng'ono alaze omusasi waffe ebitooke bye byonna nga biri wansi. Bazze ne batema kati wano mu nnimiro abamu bamanyi okutema okulima ekiro. Kati ffe twadde tumanyi balima naye nga ate twakitegedde nti bannyuse. Kati ne ntuulira nga batema saa zaadde 5 n'eddakiika 35. Era ne mpita maama ne mugamba waliwo abali mu kutema. No kitabudde abatuuze ssaako n'abakulembeze nga bonna balumiriza ssentebe w'e Makindye owa Baraka Zone. Omwami ono bamuyita Lame Kayiga nga ye ssentebe atwala ekyalo kye bayita mu Baraka Zone mu Makindye. Ono kirabikanywa n'enjaga ensibirire okusinziira ku kintu kye yakoze eki. Era nze mbadde nsaba abantu b'e Makindye bandigyemu omwami ono obuki obwesige. Oba ssentebe ye mwennyini n'alekulira buki bulekuliza okusinziira ku kintu kye yakoze waffe no mu ggombolola y'ekikandwa. Balina enkaayana zaabwe mu mataka ne kino si kye kyadde kikolerwa ng'omukulembeze yandibadde yeeyambisa ffe abakulembeze b'ekitundu ne tusobola okubayamba. Era ekikola kino nkivumirira. Gwe balumiriza ssentebe Lame Kayiga. Omusasi waffe wamukubidde essimu yeegaanye ebyokusaawa emmere naye nakkiriza ekyokusalamu poloti mu kibanja kino. Nze buli saa 10 n'abatuuze batwale twabulira saa 11. Misana tukutukutuku twabulira saa 11. Ebyemmere saabitegeera sina comment ku ekyo. Kaakati twagaza okulaba nga waliwo omuto waffe omu oyo bamuyita Benjamin Mugerwa. Ngekibanja bikalaga kyeddiza bw'omu yekka. Ne tuleeta surveyor n'akikubako ne tuyawulako akasoosa waka maama ennyimba omuli ennyimba ya maama tutuyawulako yiika ng'emu tugambe yesikalenda ya ennaawaka. Aliko okwawula okuvaawo nga olaba awo ekyengulu awo ne twambuka paka eri mu lusozi waggulu. Akulira eby'ettaka mu ggombolola y'ekikandwa Peter Kimera asoose kukubira Igasimu n'amubuuza olukusa gye yaluggye okusalamu poloti mu kibanja olw'okuba si ye administrator ng'ate abaana bonna tebategeezeddwako ng'amuddamu abalaata. Kuba mbadde mmanyi nti administrator agenda kunnyambako ku mulimu ogwo naye kati oba onzizizaayo ku musika. Mbuuziza gwe nga kiyama gwe nkubidde nze nkubidde mukulembeze munnange. Benya Mugerwa gwe basaayidde emmere asabye abakulembeze okutuula mu nsonga eno balabe ng'embeera etereera. Ennimiro eno okugibeezaawo okugiteekawo ssente bwana nazitadde muno zisiza na kugamba nti nno kino obukadde 3 bulamba okuteekawo olusuku luno yali nsiko. Abu Batuusa yakusakidde eggulire lino ku Rapkiri TV. Webale kubeera ng'oli ku Bukedde TV1 ate oba olunaku nno olwaleero gano ge gataliiko mu ttuntu nga ga byamizannyo yenze Mpagi Farit. Nga tutandikiddeko mu liigi y'eggwanga erya Uganda eya Star Times Uganda Premier League eddamu olunaku nno olwaleero n'emipiira